ndaba tulina abantu basatu ate nga obudde bunziruseeko nnyo. Bannange abooluganda Mukama waffe Yesu Kristo yeebaze. Agulumizibwe nannyini eggulu n'ensi. Nze najja wano era nga okujja wano waliwo sisita wange ayitibwa Biiru asabira wano aluddewo ebbanga. Otuuse. Oyo sisita wange yaŋŋamba kuba nze ndudde nga kuno okugulu kulwadde. Eyo okugulu nkulaba. Sembera wano kamera erabe. Kwaba ki? Okugulu kuno oluvannyuma lw'emyaka ng'ebiri nali mu kibuga awo e Kajjansi nga ninamu omudaala gwa capati nga wenkolera. Naye nali ndi awo omusuwa ne gutulika gwokka. Gutandika oleeta omusaayi. Omusuwa ne gutulika? Nengenda mu ddwaliro ne basibawo pulasita ne gukoma. Kati wayitawo omwezi nga gumu omubiri ne gutandika okweyasayasa gwokka ne guleeta amalwa. Kati otuuka e Kabowa? Kati muganda wange andeeta wano e Kabowa ntuuka. Tandika okusabira wano e Kabowa. Otutte ebbanga ki ng'osabira wano? Najja wano nasooka nezijja wano omwezi gwali gwa 12 omwaka oguwedde. Omwaka oguwedde ne bampa ennamba nga ninakomawo gwa 2. Bannayina engeri nayo twagiwona nga twali tukuukinga bannange. Nakomawo omwezi ogwokubiri ntandika osabira wano. Kati muganda wange naŋŋamba naye kyogamba yagala kuwona kugulu kwokka tolina birala biweetaagisa. Olwo okugulu kutandisa okutereera. Okugulu kuno asooke njogera ebyokugulu. Okugulu kwatandika ogamba omulabe wange yatandika olwana ennyo okulabika nti ansinga amaanyi naye nga ndiko omwoyo mutuukirivu. Kati nga buli ekijja kikoona mu kugulu, buli ekijja kikoona mu kugulu. Olw'okuba nti nali sinayiga bulungi kusaba nensooka nkubira ku muganda wange oyo Biiru nanjigiriza naŋŋamba saba Yesu Kristo, saba nnyo omugambe nti ayi Yesu Kristo gwe omwana wa Katonda omulamu ow'e Kabowa. Kusaba ennyamba olwali n'oyo omulabe wange kuba buli ekijja kituukira ku kugulu kuno kyekimu kukiraga nti omulabe wange andi kumpi nnyo. Era Yesu Kristo yannyamba kuba nze nagendanga mu katale ng'ente ekuba mu kuno okugulu mu ggwa mwennyini. Ente nejja n'ekutomera? N'ekusambamu omugere. Tekyakomaawo tuba tuvaayo nga buli accident ejja etuukiramu okwo okugulu. Ne bwe nayongera okusaba ennyo Yesu Kristo nannyamba okugulu ne kuba nga tekukyafuna buzibu bwonna. Era ne mbeera nga nteekako omuliro nsigako omuliro nteekako amafuta. Kati muganda wange bwe yaŋŋamba nti ekyo kyoyagala kyokka neŋŋamba nedda era ebineetaagisa biki bingi. Nangamba ebyo byonna byonna olina okubisaba wabula tosaba kuwona kugulu kwokka. Nenyongera nesaba Yesu Kristo nga njagala omulimu okuva edda nga njagala bukya y'ennyama y'ente. Mbadde mmanyi ennyama eri eyaffe. Nange mbadde ntandise wano okusanyuka. Amiina. Nesaba Yesu Kristo anyambe nsobole okufuna bukya era nga musaba nga mugamba njagala nga ngifunye mu kibuga saagala mu kyalo. Toddanga mu kyalo. Njagala kusemberera nsobole okukusinzanga okukuweerezamu n'okukutendereza nga nva kumpi. Amiina. Kati mba ndi awo waliwo omukwano gwange yoli atudde wali. Oyo nze namuleeta wano. Gwamuleeta. Amiina. Naŋŋamba nti eno waliwo omusajja gwe nalabye naye omusajja oyo yaŋŋambye nti bukya toyinza kitandikawo nga tosoose kufuna akuwaki nnyama kumanyiza bukya. Naŋŋamba te yaŋŋambye agenda kuwanga ennyama ng'akuwa n'ogenda n'omanyiza bukya efisewo ng'ogikomyawo tomweyadde 10. Oluvannyuma nga sinafuna kifo nesooka nfuna oyo omusajja yagamba nti agenda kuwa ennyama nga tomusasudde namusasula nga manyiza ekifo nga muwa ezo zennyini sente zigwa ennyama naye amagoba simuteeramu. Amagoba tomuteeramu yadde. Sobola omanyiza ekifo. Olwo omulimu otandise okulaba nga otandise okukwatako. Otandise okulengera. Amiina. Nezijja. Naye wajja lwa kugulu. Najja lwa kugulu. Kati oli ku mulimu. Ndi ku mulimu. Genda maaso. Kati nezijja nesinkana oyo omusajja. Yesu Kristo ng'ayagala okukusumulula ayagala akusumulule mu buli kimu. Nesinkana oyo omusajja. Gwe kyakuleeta kirala. Amiina. Olwaleero olitudiru ndala olaba sente zitandise okuyingira mu nnyumba yo weewuunya n'okwewuunya. Abe bwe batandise n'okwewuunya gundi ono alongerawo. Amiina. Amiina. Kati we nasisinkana oyo omusajja naŋŋamba ye gwe bulaaza konze nti
nangamba kakati muganda wange oyo mulenzi yaŋŋambye nti yagala kutandika bukya nti naye okutandika bukya kyetaagisa ng'olina omuntu akuwakkanyama nze badde namugambe nti nja kuwanga akanyama omanyiza ekifo namugamba kale sebo neyanza naye tugenda kukolanga tutya nja kuwangayo kenkana kinaŋŋamba saagala wabula ojja kumpanga eza kapito zokka. Waliwo malayika wa Mwoyo Omutuukirivu agenda before you. Amiina. Amiina. Ebintu byawano bitambulira nga malayika wa Mwoyo Omutuukirivu. Nti ng'oyagala omuli waliwo malayika wa Mwoyo Omutuukirivu akusookayo gy'ogenda okusaba omuki n'ayambala gw'ogenda okusinkana n'akuterawo embeera ennyangu egenda okutuusa ku buwanguzi. Amiina. Kati otwamaliriza ne mugamba ye kati genda tandika noonya kifo neŋŋamba ayi Yesu Kristo ng'omwana wa Katonda omulamu ekabowa kusaba ennyamba oteremu obwangu fune ekifo kino kyensobola okukoleramu nsobole nga okukuweereza okukutenderezamu n'okusinza ate nga nva kumpi. Kati bwe natandika onoonya ekifo nenkubira muganda wange ebbiiro naŋŋamba ate weekooya bwe bikwasa Yesu Kristo totawana kunoonya era tobuuza gwe sikika buki sikwasa Yesu Kristo naye nga kuomusaba tuyagala ekifo negwe teweekoya keera kyakuva wakamba ogenze noonya kifo ojalabirawo ngaokifune oba oli awo. Kati nentandika osaba Yesu Kristo mba ndi awo oli muganda wange nankubira essimu andi mukyalo naddayo naŋŋamba waliwo akayumba ke batunda ka konteyina walize nenzija ne tukalaba ne tukasasula. Kati tugenda tufuna ekifo bayitawo muwongero odi kiryawo Kajjansi ekifo tukiraba ekifo lwakiraba nyini kyo ng'atugamba nti mujja kudda nga tuddayo enkeera nga tumaliriza ebbeeyi olwamaliriza ebbeeyi ng'atugamba muleete sente nga mugamba nti sente tujja zireeta enkya naye nga musawo nali nkolaki nzirina. Kati oluvannyuma ennyo enkeera tukomawo tugenda okukomawo leeta sente ng'atugamba ekifo bagenda zimbawo baleese pulaani naye tugenda okunoonyereza ekituufu mu ekyo ekifo emabega emmanju eyo nga waliyo ennyumba za sitaani amasabo. Kati neŋŋamba Yesu Kristo nkoze etya naye ng'oli muganda wange yaŋŋambangako abantu bwe bayita ku 6 ate noyitawo ng'abeera waŋŋamba buli kaseera nga waŋŋamba nga ŋŋamba ku 6 awo ku 6. Kati nkomawo ŋŋamba oyo omukwano gwange yaŋŋamba okumpa ennyama nga mugamba bulaza ekifo muganda wange ekifo kikoze eki kibuze kigaanye baganye baganye bagenda zimbawo ŋŋamba nti ŋŋamba naye waliwo ekifo ekiri ku 6 bukyesangiddwa ekola togenda kwekoya kutema kireemu togenda kwekoya kutandika kumanyiza kifo okola bukozi mbadde kyenkwagaliza opangise ate nga noli yakigamba noli yaŋŋamba nga kitundu ekyo ekyoku 6 naye nga taŋŋamba nti oba amanyiwo ekifo ekikolaki ekiriwo. Kati nga ŋŋamba kale nga tugendawo kati olwatuukawo nga ndaba omukazi waawo nga tuteesa ebbeeyi nga tugimaliriza nga nsasula ekifo. Kati waliwo omulenzi abadde akola ayitibwa Emma oyo omulenzi nga ŋŋamba Yesu Kristo tukuza oyo omulenzi n'amafuta go omunaazi n'omusaayi gwo amanyise buli ekiri mu kitundu ekyo. Kati nga ntandika okukola era olina omulimu natandika ku Lwakusatu okukola. Amiina. N'olwatandika ku Lwakusatu okukola nga tebitambula bulungi nensaba Yesu Kristo nemukoola nensaba Yesu Kristo. Kati oyo omulenzi mba ndi awo olunaku lwekuusa eggulo nga mpita ngamba muganda wange nti olengera akacupa ako bakateekayo ono omusajja yakola ki yakateekayo akacupa kaliwa mu kamooli kali waggulu mu bbaati bakateeka muti we bati ani yakateekayo waliwo omusajja bakolerawo abantu 3 kati omu atemerawo ennyama ya mbuzi omulala kati nze bampangisaako yante omulala asalirawo kibumba. Kati nga ngamba bateekawo ebyo ebiki naye nga zisimugambangako nti oba nsinza Yesu Kristo nzija mu kifo kino naye olwokuba nti namukwasa Yesu Kristo amutukuza amanyise buli ekifa mu kitundu ekyo era asobola okundaga akacupa ako naye nali kasimanyiyo kali kyenakoze nga nkwata omuliro nga ngwesiga ku ngalo zenna ku mikono nga nkwata omuliro ngamba Yesu Kristo gana amalogo ge bateeka wano nze sigakkiririzaamu nsinza gwe Yesu Kristo wezikiririzaamu
njo kyamwangu kano nga kajjawo mu kifo kino era nga ngasimbulawo nga twala nga sula kasasiro nengakwata galiwo wagasudde nengakwata ebyo oleetanga buleesi wano. Amiina, amiina. Ffe tulina ekiddukiro kyaffe ewa Yesu Kristo. Leeta kyonna kyonna kyolaba nga si kya bwa Katonda teeka wano gutambula ogende nga you a preacher of God. Amiina, kubanga ffe tulina omusalaba, buli kimu tujja kyetikka paka ku musalaba ogende ng'osoloddwa. Kabadde kakebe nenkasaanukula nenjiwamu omuliro neŋŋamba njojja amaloga gali mu kifo kino njojja nenjokya n'omuliro nemala nenkatwala nenkasula kasasiro. Kati olunaku lw'eggulo naye nga nakajjawo luli ku makya omusajja najja nze nabadde ndi eno bweru omusajja najja kati bwe yazi yasanzemu eyo omulenzi gwe bayita Emma munaatuukawo n'agamba n'atunulayo bw'ati agamba anijjewo akacupa kano n'akankana nnyo bw'ati ng'omukolo gwonna gukankana weeguti negukankana namugamba Emma anijjewo akacupa kano ko Emma n'amugamba simanyi omusoko litoyo omulenzi ne bampita nenzija nabuuza anijjewo akacupa kano namugamba simanyi akajjeewo namugamba kadde kacupa ne bagamba kadde kakebe nga kali nga ka bizigo ne bagamba kalimu ebizigo nti nedda ne bagamba sinakalabako naye oyo omulenzi Emma eyabiŋŋambye kubanza saabaddewo naye yaŋŋambye omusajja yalaze okutya muli n'akankana yenna ng'alaga nti atidde naye nga oli mugumu lwa Yesu Kristo. Ndi mugumu lwa Yesu. Amiina. Yesu Kristo yebaze. Era nebaza Yesu Kristo natandise okukola era nzize wano omwebaza genda osisinkana ekisa kya Yesu Kristo mulimu gumu era ndi mukkiriza okugulu kulina okuwona mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda. Bamalayika bamwoyo omutwikirivu abagabirizi abaleeta bakasitoma leka abasombe nga bayiwa owo mu linnya lya Yesu Kristo omwana